Abazanyi b'ebikonde abasoba 20 bebagenda obeera mu nsiike olunaku olw'enkya mu lulwana olutuumiddwa African Boxing Union Elimination Fight luno nga lugenda kubeera ku Club Obligato wano mu Kampala. Olwana olugera okubeera olunaku lugenda kubeera wakati wa munnayuganda Ratib Muwonge ng'agenda kuttuka n'omu Tanzania Ali Mbukwa. Olwana luno lugenda kubeera lwa buzito bwa kilo 64 oba buyite super light weight era abazanyi bapimiddwa okuzuula oba bali ku buzito obumala okuzannya. Ratib Muwonge ng'onamanyiddwa nga dancing master agamba mwetegefu okuyingira emiguwa olunaku olw'enkya era mukakafu nti agenda kuwangula. Mchimaya tunola mspigwa ansi yo natotegera ABU mwezi gwo kuna so tumalo kubona mu Tanzania encha tunola mspigwa ABU ABU yetwa direct kuwa kuzia mspi WBC okitegede so tusala katonda tubelelemu atugwa buvumu obugabulize bulishimu a fight yenu jotegese ona ku encha egendereddemu kuongera kuwa Ratib confidence obo buvumu asobola kubanga alamuza mspi eminene mspi eminene jetuogerako mulimu ogwa Afrika gwe tusubira nti ajagula muza mu mwezi ogwo kusatu sengaba ebeetambudde bulungi ona kulwencha ate Ali Mbukwa agamba akimi buwanguzi okuva mu lwana luno era mukakafu nga bwagenda okubufuna. Shatoka Dar es Salaam Tanzania na nimepiga fight ya mwisho nimeshinda vizuri sana kwao, nimepata fight Uganda kwao, nimefurahi sana promoter akakutuunganisha kwa sababu Tanzania na Uganda ni familia, yote ni familia. Kwao nimekuja Uganda kuja kuonyesha mchezo. Tugede kuna abazanya bala abagena bera mu nsike ngabuna bawera okuwangula. Nganzo wendi sharp. Wendi sharp kujwa chitegeza. Nijja kumukuba bulishika cha panja ateye. Ze namaze ira. Round ye soka. Madashi ke soka. Ajja kuba ali kuitaka. Haye nkukobela chi. Nzere ero ndi dienga nimwete gofino. Nkoze training e malera nkakasanti. Lero tampona. Abala abagenda okubeera mu nsiike Fahadi Mayombo agenda kuzanya Franco Makoba, Salimate Besigwa agenda kuzanya Lwecho Musibika, Joseph Katabi agenda kuttunka ne Ronald Gabula n'abala. Tululinzo lwano olunaku olw'enkya bannayuganda mbawulidde nga bawera. Bwe tweyongerayo, klabu ya Manchester United egenda kuttunka ne klabu ya Newcastle ku luzannyo lwakamalirizo olw'empaka.